Neebaza nnyo abantu bonna abambeereddewo, abalaba pulogulaamu zange zenkola wamu n'eza Daddy Tamale Mirundi Senior. Ensonga za Champion Gudo zikyalemedde mu ddiiro. Nalabye ne Mama Fiina avuddeyo okuzoogerako. Of course taata wa Champion Gudo tategeera bulungi, naye ye taata we. Mwe mwenna abavuddeyo okwogera ku nsonga za Champion Gudo, temukyerabira nti omuzadde aba muzadde. Nzikiriziganya n'abantu bangi abagamba nti okujja Champion Gudo kwa Alien Skin eyinza okuba nsobi. Muyinza okuba abatuufu, naye Champion Gudo alina taata we era waali mulamu. Kaakati mu mateeka omuntu ng'alina muzadde we, gw'ow'ebbali oyogeranga bitono, omuzadde munne etagabwa. Oba taata wa Champion Gudo musiru oba mutamiivu oba tategeera, ye taata we. Champion Gudo tajja funayo taata wakubiri nga nammwe we mulina abammwe, ate ng'era bazadde bammwe abamu nabo si bangu. Naye MC Kats ekintu kye yakola oba kye yagezaako okukola si kibi. MC Kats ekintu kye yali akola, wadde MC Kats yakikola bubi, baateekamu nnyo obutaagaliza. MC Kats okuyamba Champion Gudo si kibi, buli omu ayagala Champion Gudo asome, naye baateekamu nnyo obutaagaliza, baateekamu nnyo okulwana olutalo, kuba ne MC Kats alina abaana bo bali bulungi. Naye mwe mwenna abaagala okuyamba, lwaki temusooka ne muyamba famire zammwe? Ekintu kino bannayuganda kinsobedde. Mwagala nnyo okuyamba abantu b'ebbali, naye nga nammwe ba famire members bammwe bali bubi. Musooke muyambe abantu bammwe.